AMAWULIRE kuchenda mumukaga katunyuze sarubi itifama kakusomerwa tomu mulondo AMAWULIRE agencha ya lero speaker wa parliament Aniatah Aniatah Amongo Akunganyiza Ababaka abasobye mu bikumi ebisatu bakunganyiriza makage agate miango omuntu mu kitundu eche ayerere ekisangibwa Bukedde ya wabadde baza omukama olw'okumutuusa ku kula eryobwa speaker n'ebyo parliament gya kulembera byesobodde okutuwako mu myaka ebiri egy'obukulembeze bwe batandise n'okusaba okukuliddwa the right reverend The Right Reverend Joseph Achiru Oliyachi owesaza liyesoloti ngona kubiriza bakulembeze ne bannayuganda bulijjo okwettanira okunoonya amaaso ga Katonda okutambuza obulungi obukulembeze bwabwe ye speaker yebaziza abantu b'omu kitundu olw'okumuwa obuwagizi era nategeeza nti ye n'omumyuka we Thomas Taibwa bagenda kukwatira wamu era bafuna akadde okwogeraganya n'ababaka be bakulembera omu ku omu basobole okumalawo omuwaatwa ogwali badde gw'ekiika mu bukulembeze bwabwe Abakulembeze mugombola y'ekibalinga musaza lye Kasambya Mubende balajanidde ofiisi ya saba minisita ebadduukirire oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba abadde mu kibuyagano omuzira ayonoonye kumpi buli kintu mu bitundu bino Tushabo omwe Christine nga mukise ku disitulikiti eno agamba nti ekitundu kino kyolekedde akaseera akazibu olw'okuba nti kyakubwa omuzira ne sizoni ewedde kyokka nga obuyambi butono bwekyafuna newankubadde ng'abantu beno baakosebwa omuggalo okuli ogwa COVID-19 awamu n'ogw'ekirwadde ekya Ebola gatufunya omuzira gw'amaanyi era ze wendi ku ground abantu beeraliikiridde ebintu byabwe byonoonese ennimiro muwogo ebitooke n'ebirala bingi ate nga bakyalina okweraliikirira nti oba oli awo omuzira guno gukyagenda mu maaso bambi mwangu okuyamba abantu baffe kubanga n'obweraliikirivu bwe balimu bw'amaanyi nnyo Ayo nga tuvudde abatwala ekitongole ki Access Financial Services bagamba nti batuuse ku ddimu ly'okugaziya empeereza okusobola okutaasa abakozi aba gavumenti mu ngeri y'okubagabira obuyambi bwe beetaaga mu by'ensimbi kiddiridde omuwendo gw'abakozi ba gavumenti abongera okuyaayaanira zirooni okweyongera nga kati ekitongole kigamba nti akweyongera okukwatagana n'ebitongole bya gavumenti ebirala kigaziye empeereza nga kikituusa mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu Katoja kwesa nga omukozi wa government taina budde obutambula akabanga sente za agenda oteka mukutuukirira banka oba sente za okusaba olukusa okuva ku mulimu kati ebyo byonna biba bimukosa katufenga Access Financial Services twagamba kati operating mobile offices ezo tusobola okuvuga ne tutuuka ku musomesa wona waali oba ne tutuuka ku public servant wona waali ne tumusavingirawo abate yeetaaga kukola ki kuva ku mulimu Bazabadagi nche ya lero, nze Tomu Mulondo. Agugigabadama ulire, kuchenda mumukaga katonyize satu biti fama.